Kitalo ne tujja kuba tukongera okulambulula emboozi eyo mawulire gaffe aganaddako, baani abafudde, wa gye badde bava, na biki kwe byavudde akabenja k'okubaawo. Katumulemu katono nnyo, tukomawo n'ekitundu ekyokubiri ekyakataliiko mu ttuntu. Weewaawo mukulika ennyo mu bulango, katweyongereyo n'ekitundu kyaffe ekyokubiri ekyakataliiko mu ttuntu. Mu mboozi yaffe ey'obusuubuzi olunaku lwaleero tutunuulidde ebbeeyi y'ekirime ekya kasooli nga bwe kiyimiridde mu butale obw'enjawulo. Basasi baffe batuuseeko mu Wasafi awamu ne Kafumbe era bino bye batujjiddeyo. Tutuuseeko mu butale obw'enjawulo omuli aka Wasafi ne Kafumbe ng'eno bamanyiddwa nnyo ng'ebifo awatundibwa ekirime ekya kasooli. Eno tusanze ng'ekirime tekiri mu bungi nga bulijjo era nga betwogeddeko nabo bategeezezza nti kino kivudde ku musana ogwokezza ennyo ebirime ebisinga. Enkuba yabeera mungi kasooli aba munene. Kasooli mugulira mu nsawo mugulira mu ki? Tubala minu. Ebaffe kati tubalira ba bonca balijja bonca. Tubala minu. Emmotoka eri mu ssente nga mmeka? Emmotoka tubaguza miliyoni emu kitundu. Mumujjawa sebeyi yapyolwe naye kati ekizibu kyetusinza okumufunamu abandibadde nga bakasitoma abamugula tebakyalina webakolera buli ajja n'agula adda agamba bamukutte bamugobyewo kati ye kyekizibu kyetumusanzeemu. Omunoga ebbeeyi entono kusigirirwa mmeka? Abagala bitaano bwemba saliddeko ennyo kale bina. Bano bagamba nti sizoni eziwedde kasooli abadde alabikako wadde nga tabadde mungi naye ng'omunwe gwa kasooli gubadde muneneko okusinziira bwali kati. Sizoni yeebadde nnungi kuba kati owene waffe Buganda akaze agenza akala kati tutandise oyo owesebe. Yalibadde yanjala ye lwakuba nti kaingeri omusana gye gwayaka ennyo kasooli tagezze nnyo akola kakyeri nga nayo omulala. Abasuubuzi era basabye bekikwatako okubakolera amakubo mwe bayita okuleeta kasooli e Kampala ssaako n'okendeza ku bbeeyi y'amafuta gye bagamba nti ebakosa. Kiseera kuba kati luli twamujjanga eyo kapicolwa nga emmotoka etuleetera 45 naye kati kakadde. William Buyondo ne Prim Huntington Katende bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Nkwebaza okuba nga obadde mulabe mulungi w'agataliiko mu ttuntu ku ssaawa emu y'akawungeezi tulina agabutikidde ku ssaawa nnya nga bulijjo agataliiko nfufu. Wabula ku ssaawa emu y'akawungeezi agabutikidde tosuba nti olunaku lwaleero tubatutuusaako akabuga mutumyamu n'abatuuze ne batubuulira ebizibu ebibaluma ate olwo abakulembeze ne babalunganya. N'olunaku olwaleero tuliawo okubayita ababiri entebe n'olwekyo temutusubwa. Nze Shafa Namuyomba, Flavia Namuyindo akajja abongereyo ne pulogulaamu oluyimbalo. Omusomi waffe abadde ayambaziddwa aba Stunner Fashions abasangibwa ku kizimbe kya Commercial Plaza e Kibuye ku luguudo oludda e Masaka.